Atumatubo abasirikale mukomera area kigo prison bubakeredde olw'embeera y'omukulu Allan Sewanyana okweyongera atumatu okutabukira ddala omukulu okwogera kwe yakuvaako dda atumatu n'ebitundu bye eby'omubiri teri kyenenya yadde n'ekimu atumatu ku PROJOURN media tuba tuyingiddewo tukuwe updates zona ezigenda maso mu ggwanga area Uganda era nga bulijjo ate mwetunkujjukiza Sheikh Mukisa ate yeewaayo kubanga ensonga zo mwatu azikwasaganya ebizibu byonna ebyenjawulo gwe kadama lyeyo ate mwetugezaako omukontaktinga nga oyina ekiganye ng'oyina byonna ebiganye mu kontaktingeko mwatu ajja kuba akulombera edduwa naawe okiggyemu enjawulo ensonga ziba z'amawulire naye nga mwatu obunkenke bweyongedde wali ekigo prison oluvannyuma lw'omukulu Allan Sewanyana embeera ye okutandika okubanga yeeyongedde okutabuka era nga buli omu yeebuuza ki ekigenda okuddako omubaka waakutukira wano era mu mbeera eyo tugenze okulaba ng'ate Johnson Byabashaija ate mwatu atwala ebyamakomera kyaddaaki yawandiise clearance form ate omukulu Allan Sewanyana addusibwe ate wali eruzira maximum prison health facility eririmu advanced atenga lili health center 4 level nagenga abantu abasinga babadde bagala ate omukulu ono adusibwe emulago asobola okufuna obujjanjabi obwaddala naye abasajja bano balabira ddala nga bamutwala emulago ayinza okudduka kyovola nti ate mutu tebamukkiriza genda yo wabula bamusindise wali luzira maximum prison eriri ku level eya health center 4 asobola okubanga afuna obujjanjabi naye nga ye embeera yeeyongera kutabuka butabusi takyasobola kwogera takyasobola kwenenya era okusinziira ku Lord Mayor bwe yatuseeyo lawyer Erias Lukwago yavuddeyo n'agamba nti he cannot speak, he cannot move his body parts, he is numb, nti yenna yasanyalala and only communicates using sign language. Ndowooza owulira embeera omukulu Allan Sewanyana gy'alimu era foundation ye gye yali yatandikawo nayo yagala olw'okubanga omusimbi gwali teguliiwo essaawa zino bunkenke bwereere mukyala we naye baali basose omugana okumulabako naye n'akola ate ensasagge ku kkomera okukakkana nga aba human rights abamu basobodde okubanga bamuwuliriza ne bagamba abamakomera mulina oleka omukyala alabe bbaawe naye nga yembeera bwetyo bweri ku PROJOURN media likinga commentinga mwatu era o subscribinge kumukutu.